Twalinze kwa kulira bannaddiini ababanja abantu bava abaafa mye era obedde simanyi baabuulidde ku byaki eggwanga lyonna n'olwekyo omuntu yenna afa oba we Masaka oba we waffe Nakaseke oba w'omwankole oba waawa oyo abeera munnaffe era tulina okumulumirwa era tulina okwesa eddoboozi limu nga tukola ki nga tumubanja ng'abasiraamu bwe muteewa okubalaba Sebo mkama wange waishwa mfumi, abasiraamu bano batuso omoza. Abasiraamu bano bagenda okusaba oba okusaala, bonna batunula wamu. Era bwe baba bazina, alakibaru, ng'eddi eddoboozi lyabwe lyonna ligenda watya? Fe, nze mukereziya olumu ntuula ntunudde eno ne ntuulako ku mukyala wange, olumu atunudde eno, n'oli atunudde eri, n'atubuulira n'atutunuulira, ne tufuna amaloboozi agenja. Ne bonna bakozesa eddoboozi litya abasiraamu? Limu. Naffe ly'eddoboozi lye tulina okukozesa njagala kubawa ekyafaayo nga mmaliriza musebe ennono bwe mulaba si w'amaanyi naye ffe tukyabulamu olumu osanga n'abavubuka eno mukyalo nga tokyayawula wakati wa muvubuka na mukadde bonna beegira bati era weesabira mukubire mu ngalo bafuntu soojazi baffe be tulina mwe bavubuka mwe mukola omulimu gw'amaanyi lwakuba temukimanyi waliwo engombo pulezidenti gyaleeta ey'okulabisa ate tubeebaza nnyo mpise ku bafuntu soja nga bavuga obupiki bava e Kampala ne ŋŋamba nti bwe tunaafuna obuyinza pulezidenti bafuntu soja bawandiikibwe tujja kubajjukira olw'omulimu omunene gwe bakoledde eggwanga ekikufuyo ow'amaanyi si ffe bannabyabufuzi nkikubuulira ekikufuula ekyo w'amaanyi ye people power amaanyi g'abantu era y'ensonga lwaki olaba nti ne bannaffe abamu bwe batandika okulengera supu ne batandika okwogeza olubikya nga supu bamita fuupu ogenda okulaba ng'era basaanirayo bokka eyo n'olwekyo nga mmaliriza mu dakiika yange etewera nina okuddayo kuba olwaleero mba ne pulogulaamu ku BBS telefayina ekiro nina okuddayo newapa nga mmaliriza mu dakiika yange eno etawera sebo bayiswa ndi mukamaawo sebo naye wano gwe mukama wange sebo kuba boŋŋamba lekeraawo era andekeraawo njagala okusabira maama w'omugenzi Ssenteza ewaffe twaziikayo abantu babiri naye nagamba Museveni kubanga nze omu ku babaka ba paalamenti be yakasinga okubira amasimu era nze namugamba nze Lutamaguzi ojja kungula bw'oba oyagala okungula kola abantu be bakola ki ekyo kijja kuba simpo kubanga okugamba nti ono Lutamaguzi kubanga baava eri ewaffe wabula baasiriwaza bakadde baffe nze ekitundu kye ngamu yo excellency bw'olaba amakubo agatutwalayo oba eno waakiriko bannamasaka n'okuba omulanga abasajja tebasinza okukola ekinene nnyo kweddiza ttaka lyaffe njagala kwebaza mu bantu bano pulezidenti olw'okumpa ekifo kya minisita w'ebyettaka kanwanegane n'omusaatuusi kanwanegane n'omusaatuusi ku mulundi guno ojja kulaba kakati nga mmaliriza ssebo maama wa Franka Ssenteza aliwa tukusabira Nalongo bino tugenda kuba bino byansi naffe tujja kufa bangi baava ffe ewaffe bw'oba olima olumu mu kibira otema ku kawanga n'otema ku mukono ne weebuuza ati ono bamutati nga bagamba mbu yafiirira Museveni naye ogenda okulaba abasajja be twafiirira balina amalala ate babbi ate batemu buli atakkaanya nabo balowooza ayinza kukutemula oba kukuumira mu kkomera nga ndi wano waliwo mikwano gyaffe nga bamakyete bali mu kkomera abaana abato be baakwata mbu bambadde obukoofiira obumyufu abaana abato be baakwata eryo nti bawagira his excellency ekyakulanyi sentamu era nze nateekawo nti bw'aba Museveni yawangula ate lwaki be yawangula abakwata n'abajjuza mu makomera n'olwekyo ndi munyiivu waiswa ebiseera ebisinga ffe tetwagala mutuyite honarebo nze tompita nga honarebo why do you call me honarebo when the people we are leading are not honored they are killed every day abasajja abatemula abantu baffe ku ssekukulu mubalaba batudde ne bazzukulu baabwe nga bakuumiddwa emmundu essente z'eggwanga zonna bazinyaguludde ezaabwe baguze Kampala abanaku bonna babagobamu buli gwe batunuulira ng'alina ekyobugagga baagala kimubbako ate ngenda n'ensaasira abapoliisi mbalengeddekawo baafande
afande beba kusindi kokuba bano tebaba lwani sawabula balwanirira mwe namwe twagala mukire ko munyumba ezinyirira ne mu police station njo itako abasajja basula mu byumba ngabyambata kuafande asula mu kiyumba kirembata nkulwanirira nawo osule ko mukalina namwe abasirikale tubalwanya president we yali ajja mu gundi yaffe mutwe yonga tutambula yali mu ruwero twayango ng'abasirikale bangi bali muleya ne batubuuza nti president agambye kine tubagamba president Kyagulanyi agambye bw'akwata obuyinza bw'afuna obuyinza buli musirikale atandikibwako kagenda kuba kakadde era mubakubireko mu ngalo abasirikale baatuwa obululu kituufu naye wabula waliwo bano b'olaba bakaasakaasa bano bwe batuma ne bakuulayo obupande n'olaba akuulayo akapande n'olaba waasula n'omusaasi nogo n'omusajja oba aliko kikyamu akapande obwana nako kaati lwaki tolumba nze oba n'olumba fuusoja mama wa Ssenteza ngenda kuva wano ngenda kulekerayo emitwalo ataano naye ennaku z'omwezi nga asatu ono Januari ogenda kujja waffe nakaseke ngenda kuwa ente bbiri kabasajja kabaka awangaale people power our power NUP everywhere omanyi honorable Lutamaguzi oyo kyeje twave eri webakuwa omuzindaalo Atabuse Atabuse kakati njagala mu kitwale nti yabadde guest speaker sebo honorable Lutamaguzi tukwaniriza nnyo webale nnyo kyera bido bagamba nti wa Democratic Party eyaddala kakati sebo mukama wange waliswa mufumbiro nga bw'ondaba wano mu muzikiti ondaba era ondaba nsaala n'essaawa n'enzikwata kati ninda kutoola shahadu erita ebitali bbanga lya wala kuba ne wakubadde sebo mukama wange ondaba nti nkyalina erinnya lyange liri erya Pawulo nerindako banteekeko liri erya Nuupu sahadu nteeko gitoola mu biro ebyamangu ddala neyanzija alina tebamanya talibagambye tababuulidde nze nabagamba nti bw'olabanga omusawo omuganda nga yeetoloola ekkanisa buli dakiika aba agenda kwatula nti alokosa kakati tweyanziza nnyo honorable Lutamaguzi okuba nti otulungamizza bw'otyo mu nsonga z'onnyonnyodde weewa wakadde kabadde kawanvu naye mwe mwamusabye nange nje saagala musitoopinga mukkirize bassebo ne banyabo mu ddakiika ezisigaddeyo mpite honorable Joel Ssenyonyi ajja kujja naye kankyuseemu kuba kati honorable Joel mukama wange ate mwategedde mwenna ebiriwo kakati mukkirize nkozese obukulembeze bwe mwampola mpite ababaka ba paalamenti mujje nammwe mufuneyo akadakiika kemusobola okuwa information honorable Ssewungu Ssebo wano gaali matwale go kulembera ababaka ba paalamenti mujje ababaka ba paalamenti bonna nja kubasaba piro kulwawo Mr. President, sir, nzikiza protocol ndi buzadi bwa waguli yonna ebuli twala ekyokubiri people power our power wano Museveni tachaddawo wano Museveni tachaddawo bajanga nabe sabuni na mwezize mutwe ekyokubiri Mr. President, aga mazike agajewe akapande kaffe gamanye tugenda kuzaawo ekipande amazike agajewo ekipande ky'omwana ono tugenda kuzaawo ki ekipande ogupande njagala kwebaza mu ngeri y'enjawulo Foot Soldiers maama bwe yali afuna obusomesa bw'ekereziya abaana ba Foot Soldiers ne Villa Maria baaliwo era Bishop Jumba n'abaniriza simanyi bawe baluwa bajja mu ngeri y'amaanyi mukama wange njagala abantu bamanye nti wali yatta Ssenteza yali Museveni ekyokubiri bw'ogenda Kawuma
tewali atamanyi ya muta ya musibi amumanyi bwa deploying amaje mu Arua buli musirika lazima mbalance assigning a mundu amaje bagenda ne jakolera kati bali magenda kuba gwe kina nako na byakola ji byaleta era obudde obutuufu government ya jibwa musibi ne dimu kagulike abuzibi ya ta kinyo agenda kiwona alikolechi ya yagala atangala bilioni yindikali chi moto kangaga na yeye mwono kituja mfu mfula tumeteke yo anyumilebu ya ta avantu wafu fe omu katholichi wezi kilizamu salusha njinyo edi mtu wali wa asuma nyo kerezi asumi se president njaka na jemu abaze sapule ya genu njijimu wa mirina yu ayungino kufumina waka afumu do mzungu na yenepi ya mwasuma saluma la yu tukuwewe ya Mr. President abantu abakulembeze mchitundu chino bawagizi wa amani tebagenda kudilira nero mundo mutono katusabe esara zetusuma mbunilu napo ona tukwati tebu kwati zigeti na ye nga vana wawayo geti abagenda tuja kula chiku tuja kena na ye kwanga ligende mchi mwaso mkwana sa nero azama testesi okwanga musema ndo kuteke kabu ni mwaka nimeleta president asabile Ssenteza omwana avawa ekasaji. Kuna yari area yangu na nini kitwala?